Obulamu bwange buyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaganda bayoyo. Bitundu bya Masaka wetusinziira ogenda maaso n'okubeera nga tukuweereza gwe mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo gy'ogera maaso n'okubeera ng'osinziira abali mu ggwanga lya Abu Dhabi Qatar, mwenna mwe balagenda maaso n'okubeera nga mutulaba mu abali ebweru w'eggwanga, muli mu Asia, abali eno mu America, abali wansi eno Brazil, mwenna abali awo South America, mujje okwetoloola ensi yonna, mbeebaza bwebaza mwe balagenda maaso n'okubeera nga mutugoberera. Speech y'omu abaka amanyikiddwa nga Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba, yiino agenze maaso n'okubeera ng'alangirira Kamwat nki agenda kubeera ng'ajja era ategeezezza nti alina qualities zonna ezimufuula okubeera omukulembeze wa NUP, ezimufuula okubeera omukulembeze w'eggwanga. N'agamba okuggyako ekintu kimu kyokka, kugenda maaso n'okubeera nga batereeza amateeka basobole okubeera nga bakwata obuyinza. Ebisingawo byonna biri mu speech y'omusajja ono ngikuleetedde, sigimenyemu wadde akatundu bwe kati, wabula njagala naawe ogirabe n'obwekkaanya, ogende maaso n'okubeera ng'ogyetegereza osobole okubeera ng'ogiggwa ennyalwe. Njagala ogyetegereze bulungi nnyo nnyini ddala, saagala obuuke yadde akatundu akamu. Nze Dani akuweereza, gw'omulungi agenda maaso n'okubeera ng'otugoberera. Video eno sooka ogimpereka like, etambulire ddala etukeneko oyo omulala eyandyagadde ogenda maaso n'okubeera ng'agiraba. Ate era mu ngeri yemu njagala okubeera nga nkutegeeza nti Sheikh Ashraf Dembe, musomi w'edduwa, agenda okubeera ng'akuyamba ebizibu by'olina. Mukubireko okusimu esembyeyo 11 ku screen. Gwe oyagala olanga na Face yaffe weri awo wansi awo ku screen esembyeyo 5-7. Tukubireko tulange business wama tugende maaso n'okubeera nga tuzitambuza. Ate era njagala okujjukiza nti wanaabuyaye bwatandise tuzoganya, twatandise channel yaffe empya Bajita Beyond the Newsroom netubracketinga BTN Media. Link weri awo wansi, ogendagenda maaso n'okubeera nga ogifuna, ogende maaso n'okubeera nga mwana wattu, ate ogenda maaso n'okubeera nga osubscribinga ku side eri. Gwe yatwegattako edda wano eno, weebale kubeera nga wasubscribinga. Atannaba nkusaba busabi subscribing, ebigambo biwanvu naye leka tugende maaso n'okubeera nga tubyesogga. Obulamu bwange buyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaganda bayoyo. Bwe nnaagala okubeera omuntu mulamu, ekyo nnakibeera. Ekibuuzo nti kyangasa, ekyo kikyo nange. Ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byanditera ejjoogo, okutyoboolwa n'okujolongebwa. Kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeke ekibala. Mweereza wa muntu akola ensobi buli lunaku. Ng'omukulembeze nsalawo ebintu 10, nkola 100 decisions nga 10 oba 20 kuzo nsobi. Tezinfuula kapere, zinjonga kutegeeza benkulembera nti oyo muntu naye alina amagezi agategeera. Era ekindi esoba n'okwebaza Katonda kwe kumwebaza okumpa amagezi ageeramula, ne mmanya nti bwe nkola ensobi ŋŋamba nti olwo naffe abalowooza tusobola okunga bannayuganda abaagala enkyukakyuka ne bagenda ne bakuba akalulu nga tukyusizza amateeka ne basalawo omukulembeze gwe baagala ate n'alondebwa n'okulayira n'akola ki? N'alayira. Kamalize nga nziramu ekibuuzo ekyo kya bannayuganda bangi, era mbadde ndaba abantu abatambuza ebibuuzo, Mpuuga alangirira ki? Nzize wano kulangirira kisa kya Katonda, ndi Katonda njagala era ali nange era kyatambula nange. Leebuuza Mpuuga ayagala ki? Ayagala bwa pulezidenti bwa Nuupu? Ayagala bwa ggwanga? Agala kola kibiina kipya? Kati kambaddemu kukiwandiike, kambaddemu kukubira. Ebyo nabyo ebyogeddeko waggulu mbisobola? Mulamu obuteko butabisobola? Mu kaseera kano genda kuwa obudde okunoonya obumu eri ababwetaaga. Okuva mu nsonda ya Uganda ngenda kukolagana buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka, nasunaba kuteeka mujejeremu wa kalulu. Ebyobufuzi bibeeremu ekinyusiire ekigendererwa ekitwala eggwanga mu maaso. Nze nammwe okuva leero tutandise olugendo olulimu ekigendererwa okutaasa eggwanga lyaffe, obusika bwaffe bubeere bwa muganyulo, era ndi mwetegefu nga muzzukulu wa Nsamba okubeera wakati mu lutabaalo olwo
ebifo byonna byengadde njagala okubeera mbibadde kabaka n'akuwa obwami ku myaka 21 n'obeera omubaka wa paalamenti ebisanja bisatu n'okulemera banno mu paalamenti ariko nesendewa abavubuka ku kyalo mwami njala n'owa disitulikiti ya Masaka ku myaka 48 mukitundu kyaffe kino n'atanjagala akkiriza nti that was new leadership bane bakyogera mukama emyaka 62 nga tuli ggwanga kkulu buli omu alaba munne ng'omulabe omusitale gw'ebyo ebikkirizibwa n'ebitakkirizibwa tuli kukuba ddi obusika bwaffe tugenda kufuula obusika bw'abanafu ba lubojje kubanga tutambulira mu mbeera buli omu ng'atya munne olw'ebigendererwa ebitali birambulukufu ssemateeka wa 95 twamuyuzaayuza dda ebisanja twabijjamu emyaka twabijjamu katusigalidde kujjako ddiba akiraba yeebuuza oba kisumuluzo oba muvubuka wagonjuse nga toli tomanya soba kyokutenga okute ssemateeka bwe nali nga ndi loopu nali ntandiseewo empuliziganya waakiri mu abo abaagala enkyukakyuka tubeere n'eddoboozi limu ku ebyo bye twagala bikyuke mu ssemateeka nga tunadda mu kalulu waliwo bannaffe abagamba nti ebyakalulu temuli makulu era mbawo ekitiibwa kubanga obulu tubukubye ne buvaamu musaayi na busamba ttuku waliwo bannaffe abagamba nti ebyakalulu temuli makulu abandi bagamba nti akalulu kaluddewo tukanguyeeko ffe twagala kulonda era obuwanguzi tubulengera bulengejja amaloboozi ago geetaaga okugatta ku lyange n'abo abalowooza nga nze twagala twetabe mu kalulu nga luwo ennongoosereza ez'omuggundu mu ssemateeka wamu n'amateeka amalala ageyunze ku by'okulonda wamu n'enfuba egobererwa nsanyuse nnyo okulaba muganda wange Joseph Kabuleta omukulembeze wa NEED ebirowoozo byombi goberera nnyo gwe omu ku bakulembeze mu ggwanga bataweereddwa budde how can a nation discard its best brains ne batabawuliriza eggwanga likula mu myaka n'ebyenfuna naye nga bana mu ggwanga yaffe erabika yagaana buli muntu akola bibye muto wange olabe Haruna Kasolo nkwaniriza kisoboka okusigala nga enkola gye tulimu bana baka paalamenti mbiwulire mwe muvunaanyizibwa kisoboka okuba nga enkola gye tulimu ya decentralization esobola okuleera enfuga n'enkola ey'okugabana obuyinza n'obuvunaanyizibwa centralization bw'abanga nansi mu ddwaliro asobola okuzaayisa omwana n'atamulya oba n'atamutunda bannayuganda basanyufu ku nnonda y'abakulembeze baabwe bannansi n'ebyenfuna basobola okuleera obunene bwa paalamenti ebimu ku birowoozo byange biri nti paalamenti nnene nnyo tetugyetaaga mu bunene bwayo ne bwe mba nga nze olumu ku bafulumye naye neeweereza eggwanga naye ebirowoozo ebyetaaga okuwuliziganya nanga buli omu mwesimbu eri munne ng'abakulembeze betuli mu paalamenti tuwoozeeko ye abaffe rifari ali mu kisaawe wakati ng'akkiriza abazanyi abamu batambule n'effirimbi asobola okufuwa omupiira neguggwa mirembe ebyo tubirowoozeeko okusinga ebintu ebitwawula ne bitufaananya nga abantu katole ensonga zino n'endala nyingi ezisigamye kuyamba eggwanga okutwanula ebigere ze njagala okumalyako ebiseera byange ebiddako omulimu si mwangu naye twazaalibwa kukola bisinga bwangu gwetaaga okwebuuza okuwuliziganya si n'abo bokka be tukkaanya nabo ab'ekinywi wabula ne bannaffe be tuyita abalabe anti nabo ku busika bw'eggwanga balinako omugabo abantu ba kabaka mwenna obugunjufu kyabwendo
omuntu atali mugunjufu tumunenyeza bazadde be byetulaba ku mikutu nga birimu n'abantu abalabikanga abantu nga naye bakola ebyobujega nsaba temuligoberera omuntu alina omutwe kuliko emimwa amatu n'amaaso abantu ba Kabaka mukozese nnyo omutwe okusinga emimwa ekisembayo tulina omwezi ogw'omusanvu gwe tuyita kasambula lusanvu gubaamu embuyaga embuyaga bwepya etwala ebiveera etwala n'ebisaaniiko olumu emenya n'emiti njagala okubasaba nti embuyaga tebatwala bannabuddu embuyaga tebatwala mbasaba mubeere bumu nga bwe tuli wano nga tulina eddiini ez'enjawulo ebiina by'obufuzi eby'enjawulo n'entegeera ey'enjawulo nsaba katonda ennyingo ey'okutaano mu ssemasonga tuginywezi ssemuwona n'omuga togeza n'osiita ebigere ng'olaba waliwo ebikuyinze era okusaba tosuulanga ekifaananyi kyabannabuddu bw'olikikola tulikivaamu era oliba tokyali wafu kyensuubira nti mwenna ebigambo mubiwulidde ekituufu sirina kyenyeza kgenda masita kubeera nga nziramu kubeera nga mbagamba okugjako oteeke buteesa mu comment section akuuma atakuumira mpeera mbeere bulungi banywanyi ate era mwerabatusinkane mungu ng'asiimye